the president for us. Abantu okuzunga zunga olira mivule ne bava mu kibiina kino ne baddeeri okutegera mivule kabonero kike mulaga ddala gwe walimu people power n'ogivaamu n'ogenda mu NRM gwe watwagazisa people power n'abantu bangi okutegera n'ogiwaana kati awotulaga sabo president nkuwakitiibwa ononsonyiwa embeera ebaddewo yonna naye embeera nejjawula musajja oyo kakati abatulaba bana abavubuka nze